ensonga z'obusika mu Buganda ensonga za nnono era ziri mu buwangwa bwaffe. Zisimbuka mu kubeera nti mu Buganda tukkiriza nti omuntu tafa mu musaayi naye asobola okufa mu mubiri, era bw'afa mu mubiri ogwo gwe tuziika, naye tusuubira nti mu musaayi gulina okusigalawo nga gukyatambula. Ekyo nno bwe tusimbula obusika ng'Abaganda, era nga mu nteekateeka y'Abaganda oba mu nnono zaffe nti omusika asikira ebyo byonna oli byabadde akola mu buvunaanyizibwa bwe, ate oba oli awo ne mu buwangwa. Oyinza okuba nga afudde, ayinza okuba nga alina obuvunaanyizibwa babadde alina mu kika, obuvunaanyizibwa obwo bw'aba nga yabulaama era oba busikidde. Kugeza ayinza okuba nga abadde mukulu wa lunyiriri, mukulu wa mutuba mu kika, kitegeeza bw'osika oba osikira obuvunaanyizibwa bwe bw'abadde alina eri ekika kye. Naye mu busika buno nga bwe tugambye nti buli mu musaayi, bukolebwa mu mbeera nti omuntu busikirwa mu kikula ky'omuntu. Obusika mu nnono yaffe otambulira mu kikula kya muntu. Omusajja asikira musajja, omukazi asikira mukazi, kuba biri mu musaayi. Ekyo tosobola kubeera mu busika ng'ate mu musaayi osikira omukazi ng'oli musajja, kubanga ogwo teguba musaayi gwe ng'omusajja mu nnono yaffe. So ng'ate era n'omusajja asikira musajja. Kakati n'olwekyo mu buwangwa bwaffe omuntu bw'aba ng'afudde ng'abadde alina obuvunaanyizibwa obwo, mu nkola mu nnono yaffe waliwo kye bayita okulaama. Oli aleka ekiraamo kye n'agamba we ndiba nfudde, omwana wange gundi yalinsikira. Mu bakyala era alangira mwana muwala oba muganda we, bw'aba senga oba omwana wa mwannyina naye nga muwala, kubanga obusika buli mu musaayi, kitegeeza buli mu kika. Tosobola gwe ow'ennyonyi obadde wa nnyonyi kusikira bango, kubanga gwe si gwe musaayi gwo, si bwe buzaale bwo mu kika. N'olwekyo mu buwangwa bwaffe omuntu oyo bwe busika bwe, era ng'ekiseera kituuse, kubanga ensonga z'obusika zirimu okutambuza olumbe. Olumbe olwo wabaddewo ennaku zino enkola ekutteyo ng'abavubuka bwe bagamba ey'okwabya, ey'okuteekako omusika, oba nga bakava magombe, oba nga n'oluusi n'omufu akyali mu ddiiro. Ekyo kityoboola obuwangwa bwaffe, kubanga olumbe lulina okutambuzibwa. Olumbe luno lutambuzibwa, era nakyo ennono yakyo kiri nti omuntu asobola okuba nga afudde kikutuko. Abamu bakitabula n'ekibwatukira. Mpulidde nnyo nga bagamba Ssaabasumba yafudde ekibwatukira. Ekibwatukira akabeeramu akabenje. Obwero tibadde otambula kiba ne kikugwira, ekyo kye bayita ekibwatukira. Naye ekikutuko ye muntu ogenze bulungi okwebaka nukeera enkyangu okutuuse. So n'olwekyo bw'obanga walamba nga bw'obuba nga byamangu ebyo, katugeze ofudde bw'otyo, mu nnono yaffe kitegeeza nti oyinza okuba nga olina kati ze ndiwo essingo, naye ng'olina ebyebugagga ebuddu ebirina okusooka okuteekebwa ku lukalala. Oyinza okuba nga wazaala abaana ng'abamu oli nabo wano, abalala bali buddu. N'olwekyo ekitambuza olumbe okukakasa nti abantu bonna eyo bategedde, bwabeerawo alina ky'omubanja oba kyakubanja, byonna ne bisooka ne babitereeza, ne bawa n'obudde abafiiriddwa. Kye tuyita ennaku zino abafiirwa, era nakyo si kituufu. Abafiiriddwa okubeera nti badde engulu beetereeza, bwabeerawo enkaayana ezibaddewo bazimaliriza. Kati balyoka batambuza olumbe okuva ku nnyumba paka ku mutako wa kasolya, ne bakasa nti emisoso gyonna gigobereddwa. Abantu bonna balina okuba ku mugabo ogwo, ekiraamo kwekiri, yalaama kigamba ki. N'olwekyo bwe biba nga biwedde olumbe ne baluta, ne bagamba kati naku zino lw'ebbaluwa entongole eri Emmengo, naye ng'era eyita mitendera gy'ebika, ne bagamba kati mugende mwabye olumbe. Kibayita okutambuza olumbe. Ate era mu nnono yaffe ataayinanga bintu era terwajjanga paka wa kabaka. Kyobola ennono yaffe yeesibanga nnyo okukola, n'olwekyo lwatambuzibwa nga paka. N'olwekyo mu bufunze ensonga y'obusika
era bwe lumala okuteebwa balonda omusumisi anajja n'akola emikolo egy'okusumikira oyo azze mu bigere byoli n'amwambaza. Wayinza okuba nga olina gwasikira ng'olina ekifundikwa ky'omulala gwasikira. Kati nze nasikira kitange nyina ekifundikwa kya kitange, kati balina ekifundikwa ekyo okukiwa omulala azze mu bigere byange. Ekifundikwa olubugo luliko era osinga olulaba luliko enankani kuno lubeerako ekifundikwa. Okigenda nekyakabaka kiriko erudda n'erudda, ekyomuntu wa bulijjo luba ludda lumu. Okukayana okugamba nti Abaganda bagaana abawala okusikira bakitaabwe, ekyo nakyo kikyamya ennono, si kituufu. Kubanga gambye nti obusika bwaffe buli mu kikula kya muntu, batabika obusika n'ebintu. Era mu Buganda kabeere omulenzi sobola okulamira mutabani wange okunsikira mu musaayi, naye ebyo ebintu nebigabira ekkanisa nebigabira kereziya. Oba omwana wange omuwala neŋŋamba nti oba oyo yanaabeera alabirira banne mu bintu. Olwekyo batera okukitambuza nti Obuganda butyoboola abaana abawala bubagaana okusikira bakitaabwe. Nedda, bo babeera batyobodde ennono yaffe. Kasookoza kigambo togenze mu busika, sezo ozze mu nnono y'Abaganda olina ogigoberera. Ate musi Muganda Kasogwa mu ttuluba ly'Abaganda kyekisooka Ssaabasumba yabufuna luvannyuma, yasooka mu kika kye era awummudde era Mukama amuwe ekimuli eky'emirembe gwabadde mukwano gwange ddala, naye era awummudde ng'alina erinnya Sipiriyani Kizitulwanga nga banye Baganda agamu galiko eddiini naye nga musajja Muganda era abadde akiika ewa Kabaka we, era ne mu kika e Buwaya abadde agendayo, era ne kitaawe yasikira ne kitaawe era ne bamwambaza ebifundiko ebyo ng'omuntu asise. Kati yabadde omusika wa kitaawe afudde, ekifundikwa tebamukkiriza sima okukizaayo, embeera yabaddewo tekirina okukolebwa. Kati omusaayi gwa kitaawe guweddewo oba ekika ekikuba nekiddamu nekifuna omulala. Omuganda kyobola Omuganda talina taata muto. Bino bitugamba nti taata omuto kye tukiyamba Zungu uncle, my uncle. Ffe buli muntu ali mu musaayi oguzaalibwa kitaawe aba Mugandawo. Nsobola kiri abagamba simanyi bw'ofa nga tozadde oba tozadde Mugandawo, omwana we akusikira bulungi kubanga yaba mwanawo. N'olwekyo mu nnyumba y'omugenzi Sipiriyani mulimu Baganda be, era bajja kutwala bulungi nnyo ekifundikwa kye maaso. Oba oli awo mulimu Abaganda babalina abaana era bajja kutwala ekifundikwa kyabwe maaso. Mu nsonga z'okufa mu Buganda, nnyinimu yenna alina okutwalibwa mu nnyumba ye mu nnono yaffe, era bw'aba musajja bamuteeka wakati mu ddiiro, ku ludda mu ddiiro awo. Bw'aba mukyala abeera ku kkono, bw'aba mwana abeera ku ddyo. Nolwekyo eyo ennono yaffe, era ne bakuma n'ekyoto wakati mu luggya ekyannyinimu. Nolwekyo omugenzi Sipiriyani yadde alina okuyingizibwa mu nnyumba mu nnono yaffe kubanga eyo ennyumba yagisikira, era ng'alina okuteekebwa wakati mu ddiiro wali, era bamuteeka wakati mu ddiiro. Mu nnono zaffe ez'Abaganda tulina kituyita okuziraga. Waliwo abamuliko omusaayi ogwo abalina okunaazaako ng'abaana nga bakozesa ekigogo kyabwe ekyembidde bakasa nti eyo ennono egoberebwa. Ate nze kinsanyusa, mbadde ngobeera nnyo Obukatuliki, bufuye nnyo okulaba nti butambuza Obukatuliki naye nga buwa ekitiibwa ennono, era mukwabya olumbe oba ennyimba ez'Abakatuliki bagenda ne balima ne kubijja ne babitambuliza kumu. N'olwekyo babeera nga tebamuyingiza mu nnyumba nga bwempulidde, yabadde ensobi. Ekyo kyatyobodde obuwangwa bwaffe, si kituufu. Newankubadde gavumenti ezze, gavumenti evunaanyizibwa okugoberera enneeyisa n'empisa y'ensi. Amazima gali nti saalabyeko omusirikale muzungu, kitegeeza nabo balina obuwangwa ewaabwe gye bava. N'olwekyo tubakubira bukubizi mulanga nti balina okuwa ekitiibwa mu buwangwa bw'abantu gye bagenze, kubanga ekyo bwe buwangwa bwaffe. Ate naye wennyini baali bamuwaayo mu kereziya
bagoberera emitendera gyonna egimujja mu maka ng'omukatuliki kuba balina emitendera gyabwe gikuwaayo ng'omwana naye nga gissa ekitiibwa mu taata ne maama kitegeeza nti bawa ekitiibwa amaka n'olwekyo ndowooza nti si kituufu era tetukisemba kugenda mu maaso kubanga abantu kibalumya emmeeme abantu ababaddewo nga bawulira nti bandisiibudde omuntu abadde ajja n'abeera nabo n'akola kino batamuyisa mu mpisa yansi era ekyo ekyamutwazizeeka ate lwaki bamututteeyo bandibadde bamuyisa buyisa nikyo ekyamututwazizeeka nze mbadde empuliziganya naye ebintu ebimu byemmanyi byabadde ku mutima nga ali passionate ekyabakadde oyo abadde agala kifuuka ekyalo ekirabibwako nga alina puroguramu zaleeteza ebyenjigiriza ez'ebyalo ez'okuyamba abantu kitegeeza nti eri wamubadde nnyo oba oliawo singa si nnono ya kereziya oba oliawo yandibadde oba aziikibwa neeyo n'olwekyo ndowooza nti si kituufu tuwa abantu bonna amagezi nti bweba bagenza awantu bannaffe manyi aba Uganda Funeral Service ebintu bino babimanyi naye ndowooza oba oliawo tebaweereddwa mukisa oba oliawo n'abalala bayagadde okwanguya ensonga okugenda okukola ekyabwe tekikola bulungi kireetawo okusika omugwa oguteetaagisa bwaba yali amajeje emitendera gibalina okuyita amajje agamba omwana gundi embanga nfudde yansikiranga era ogwe bajja okukwata era batambuze olumbe nga bwe tugambye balutambuze balutwale ku lunyiriri ku mutuba lugende ku ssiga lugende ku kasolya lugjewo n'emmengo luteebwe kale bona baluteereddwa bakole emikolo egimusikira era manye ebintu bye byobusika bye bamukozesaako nga bamusumikira biteekuba nga gyebiri mu nnyumba ey'abakadde be yasikira